Banaffe abalungi abatugoberera ku mikutu ebiri egy'ensonga History Time nu MC n'ogwamu Nabusiro n'Olulasangeye. Ne Sengule 2022. Sengule ku TikTok. Ku TikTok nkozesa Sengule 2022. Eri gikyuka. Eri gikyuka ku YouTube nkozesa mu Nabusiro n'Olulasangeye. Ndine mutayi wange ono asomesa ebyensonga banaffe abamu bamulaba ku mawulire aga NTV kuno kwe kwaffe ne programu eri nga tulambulula ennono z'ebyalo ne programu eri ku Dembe FM Buganda gye twasuubwa sawa 2 kutuuka sawa 3 nayo mugendeyo n'olwesande 12 kutuuka emu nazo mubeere nga muziwuliriza kituufu nnyo kakati musomesa mutayi iye mukulu ewamala eno gye twazze waliyo ekyalo ekiyitibwa Katooke. Katooke tuli mu kibuga kya Kabaka Ssuuna. Naye nakyo kirimu ekyalo ekiyitibwa Katooke. Era biri nkwatanye nnyo. Yiriraanidde ddala va wamala bw'oti wali oba okkirira Katooke. Ensibuko y'omutalo ogwo. Omutalo ogwo Katooke kwaliko kyava ku nsuku. Mazzi kuno ebinyumizibwa abakulu abatusooka batugamba nti ogwo omutala gwalingako ensuku nyingi nnyo naye olwaleero olaba nti ebizimbe bye bijjuddewo kikwewuunyisa ensi ekulaakulanye bikyusekyuse enjuba tekyagwa bulemeezi naye edda zaabanga nsuku awo wonna kati nga abantu baayo emmere gye bamanyi yokka matooke era bwewajjanga bakulaba ng'oba oyitaayita mu kkuba awo nga bakuyita nti jangu tulyako ewamala ekisoko akaki mpulira bannange bano abalungamya b'oku mikolo bakikozesa nnyo tugenda kukwata nti singa olugizi ate n'atutuusa ku kyewamala bategeeza Katooke jangu tukwate akewamala akaki akatooke kati n'omutalo ogwo kwe kugutuuma Katooke bannaffe ababeerayo naye era bangi bawangalira yaawe tebamanyi nsibuko yalinnya eryo nnyo Katooke nange nabeerayo okola kuba ndabye kati mpiseemu akyuse nnyo Katooke akyuse akulaakulanyemu okusinga we Namulekanze weewaawo akuume atakumira Mukemba